Abasuubuzi mu kibuga Masaka batandika Akeediimo ne baggalawo amaduuka agaabwe nga bawakanya ensolooza y'omusolo n'enkola ya e-freeze gye bagamba nti tebagitegeera. Bano babadde bamaze ennaku eziwerako bakedde mu kafubo okulaba kye balina okuzzaako nga kafubo kano keetabiddwamu n'amyuka omubaka wa gavumenti mu kibuga Masaka Ahmed Katerega Musaazi. Oluvannyuma lw'akafubo kano, ssentebe w'abasuubuzi e Masaka kyambadde muyanja ategeezezza nti bakkaanyiza okuyimiriza Akeediimo kano nga bwe balinda enteeseganya abakulembeze baabwe zibalimu ne gavumenti. Kyokera n'ensonga zaabwe ez'enjawulo bazitisa omubaka wa gavumenti mu kibuga Masaka Ahmed Katerega Musaazi. Bali mu Parliamenti mu kiseera kino yabakira ensonga zezimu ezaifurizi, import tax, omusolo gwa kiro, okutembeya kw'Abachina ne aliyazi income tax. Vincent Kasumba amyuka ssentebe w'abasuubuzi ategeezezza nti mu bbanga lye bamaze mu Akeediimo kano ekibuga kifiiriziddwa nnyo ate nga waliwo ne bannaabwe abafiiriziddwa kubanga Akeediimo kano tekaali keetegekere. Ekisooka mbadde mu bannaffe abaddu bava mu byalo okujja okusuubula bakozesa transport okukira amafuta gali waggulu nnyo, abo basanze ekibuga kiggali. Tulina problem ey'abasasula looni buli lunaku nga lwatakoze tasaabumeetikka. Abo bonna kati obasaasira tebasobodde kukolera. Wadde abasuubuzi abamu basanyukidde eky'okubaggulawo naye abalala bakyakukkuluma n'enkola ya e-freeze gye bagambye nti ebanyigiriza ekisusse ate nga tebagitegeera bulungi kubanga tebasooka kusomesebwa. Ne e-freeze tetugimanyi ate n'ekyokubiri tebasooka kukitusomesa ekola etya, ennyamba etya nga nze omusuubuzi. Tubeera mu Nteeseganya nga Paalamenti handling ensonga zaffe tuteekwa okugumiikiriza. Ebadda bu taxation ate ng'obuwiiki enfuna yaffe aye tuguza abantu ba wansi. Abasuubuzi bawanjagidde gavumenti okulowooza ku nsasula y'emisolo ennyangu basobole okwanguyirwa nga basasula. Kati ifirizi batugamba ekozesa kompyuta, data, ebyo byonna tetubiyina ate abamu tetwasoma. Wabula tusaba gavumenti omusolo gwe gutuggyeko etuwe guno omusolo ogwaffe ogwa income tax. Tetumanyi e-freeze okusiga abantu baffe etwala ku capital waabwe si magoba. Ensonga ey'okusatu nti e-freeze era yonna gy'okolera ku e-freeze online ng'oli mu kkola tesobola kubeera editable. Okugeza nti bw'obadde oyingizaamu omuntu akuguzeko ekintu kya mitwalo esatu n'okola mistake n'okola emitwalo asatu ekyo e-freeze yo kyegenda okutwala. Amyuka omubaka wa gavumenti e Masaka Ahmed Katerega Musaazi asuubizza nti agenda kwongerayo ensonga zaabwe w'omukulembeze w'eggwanga kyokera abawadde amagezi okukozesa baminisita abava mu kitundu kyabwe ensonga zaabwe zigonjoolwe. Njagala bakozese n'abaka ba Paalamenti abazungu yadde balina ebizibu ebirala naye kyabalondesa kuweereza bantu ate era bakozese ne baminisita baffe abava eno nga Honorable Kasolo, nga Jenu Mbadi, nga Honorable Anifa Kawoya, tugatta amaloboozi tulabe nga tukola ku nsonga zaabwe. Zubairi Lwalira ne Beti Namawanda, BBS Terefayina, Masaka.